Ensonda nekusifu zitegezeza ng'ensisinkano eno bwegenda okubeerawo enkya ku ssaawa 3 ez'okumakya mu ofiisi ya Sipiika. Tutegezeddwa nti oluvannyuma lw'ensisinkano eno, akakiiko akavunaanyizibwa ku bitongole bya gavumenti kakuweebwa obuvunaanyizibwa mu butongole okunoonyereza ku ngeri ensimbi zino gye zaagabibwamu. Akakiiko kano era kakuzuula oba obuwumbi omukaaga bwaggyibwako omusolo ogw'ebitundu 40% nga bwe kirambikibwa mu mateeka. Kigambibwa nti ensimbi zino zaggyibwako omusolo gwa bitundu 15% byokka. Omubaka wa munisipaali y'Entunga Mujaradi Karuhanga agamba nti ng'ababaka baagala babeere n'eddoboozi ery'awamu ku nsonga eno bw'enaatuusibwa mu palamenti wiiki ejja okubaganyizibwako ebirowoozo. Tugenda kuleeta ekituyita motion wano mu palamenti wiiki ejja, palamenti ekolemu bwangu tulabe nti bano ababadde mu kino kintu ky'ensimbi zino bazikomyewo, kubanga enaku esingayo bungi tukola reports za palamenti naye nga bintu tubitambula. Whether it is good or bad, there is need for an inquiry or an investigation by any of the four agencies of government. It can either be parliament through the appropriate committee or even through a select committee. Yombaka wa Juri County Hamson Obua agamba nti singa ensimbi zino zaagabibwa mu bwenkanya n'ababaka ba palamenti ey'omwenda abatuula akakiiko ka palamenti ak'amateeka bandibadde bafuna, kubanga be bayise ensimbi ezeeyambisibwa bannamateeka ba Uganda nga bali mu ggwanga erya Bungereza omusango gye gwawozebwa. In all fairness and transparency, for those who are arguing that these individuals were rewarded for saving Uganda, what about the role played by parliament generally, and in particular the legal and parliamentary affairs committee? Mu mwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 2015, kooti mu kibuga London yalagira kampuni esima amafuta ebunyole ya ttalo okuliriza ekitongole ky'emisolo ekya Uganda Revenue Authority obuwumbi 824 oluvannyuma lw'okuwangula omusango. Ku nsimbi zino obuwumbi mukaaga zaagabanibwa abakulu okuva mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo ng'akasimu oluvannyuma lw'okuwangula omusango guno. Abalwanirira eddembe ly'abakozi bagamba nti bennyamivu nnyo ku nsonga eno, kubanga abakungu ba gavumenti bwe bagabanira ensimbi zino abasomesa baali bayaga. Baagabira ssente zo, bwe twanoonyanga ssente z'okuwa abasomesa nga bagamba nti tewali ssente, ate nga bo bali wano beegabira ku ki? Ku ssente. Ku baafuna ensimbi zino kuliko akulira ekitongole kya URA Doris Akol, omuwandiisi w'enkalakkalira ya minisitule y'ebyensimbi Keith Muhakanizi, akulira KCCA Jennifer Musisi nga yali akola mu URA mu kiseera ekyo n'abalala. Habadziwa, NTV ya Kaungezi.